bwoba oyina receipt yakutalako garanti oba waranti oyina n'ekintu kyenyinyini kyewaggula kiteeke ku mmeeza y'omusirikale omugambe this is it namugulako eno receipt eva mu mannya ge yino nsiye gundi ndiye gundi kino na kino na kino na kino omusirikale abisome mulage ekintu omugambe yanterako ebbanga bweriti eyakino ekintu kyayonekedde mu bbanga bweriti nakyogeddeko nga njagala kutaasa bantu balala baleme kugendayo nga beefula mbu baagala okugula ate omuntu bwajjana ku social media n'abako kyatugamba abeera tayonoona linnya lyo bataasa ffe tuleme ebbagulako bataasa ssente z'abannaabwe kokugulumirirwa okwa ddala tebali selfish bajja wano ku social media ne batugamba naguza ekintu ewa gundi nga si kirungi so that yenna alina ekirowoozo ekikigula astopingire awo mwefulafulano ogumusiba abantu mucekinga basupplaya bammwe ate wemalocekinga basupplayas bammwe mwetereze mwenga abantu otogenda kusuubula kasasiro we yonna gy'omusuubudde mu layisi ojje wano omuleega ebbeeyi olw'okuba mumwagala kuyisaawo byammwe omuntu akwata ssente ze ez'ekinnaku oba za kabiina yonna yina gye yazijje ajja kusupporting omuwe kasasiro olw'okuba mumwagala kuvuga mamotoka kwagala mwagala kuzimba mayumba muyina right okwogera bantu mmwe ebyo mubyejjeemu ng'omwavu tasinga musango tewali atasinga musango bw'oba nga gw'omutuufu ojja guwangula mulekeraawo bayita nga polisi ne mbeera nervous be open be confident and sometimes you need to be bold nze nyiiga nnyo nze temwebuuza lwaki ndi munyiivu nze nyiigira nnyo omuntu asiba munne over stupid things kwegamba buli mugagga buli alinamu kukasente ajja genda amanyira bumanyizi baavu mujagenda mubalinnyalinnyako mutyo ate mwe mwecheking pasentage yabantu abali mu makomere ebyo they are innocent singa babawa obudde ne babawuliriza those people are innocent naye olwokuba babateekamuteekamu obwo busentesente musome amateeka abamu ku mwe mukwanibwa ba lawyers naye kyemufuna nabudde kubayibuuzaako bintu bimu mulina mikwano ba lawyers mulina mikwano abali mu mateeka temufuna nabudde kube you have relatives abali mu mateeka oganya woza I have a boyfriend I have a lawyer bawange lawyer muganda wange lawyer mubeebuuzeeko bali kubamanyira because you don't know the law you have no idea osobola okuwangula omusango asito nga zigwe mutuufu osobola okuwangula omusango atatuddemu yadde ekikumi ng'otaddemu transport ye calculace andikambabuulire omuntu oli waddemba okumukyusiza ogwo omusango gwe baliyefula mu bwaloopa n'ogukyusa n'omugambo omalidde obudde bwange you need to pay for my time mwefula wano mbumwine emitima emirungi olw'okuba you pretend samaniza nga si mu uganda yaffe mu uganda yaffe wano